Weebale kuba ng'otambula naffe buli kadde. Emboozi gye nkuletedde ya Hamani Basudde, era nga emboozi eno bye bimu ku ebyo ebyabaddeyo e Bubondo nga tujjukira emyaka 25 egya Hamani Basudde. Bwe tuba tuzzeeko emabega, Hamani Basudde yafanga 11 omwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 1997, era we gyaweredde mu mwaka gwa 2022 mu mwezi ogw'omukaaga twabadde tujjukira Hamani Basudde. Era enteekateeka eno yatambudde bulungi nnyo ey'okujjukira Hamani Basudde, era ng'enteekateeka eno yonna gy'owulira omukulu bamuyita Yasini Kiragga yasobodde okuba ate nga kye bayita yayiyewo omubiri. Enteekateeka eno n'egenda bulungi okusabira n'okujjukira Hamani Basudde. Hamani Basudde nno ekyenjawulo gwe oyinza okuba obadde okimanyi oba obadde tokimanyi. Hamani Basudde ebbanga lyonna lyemusobodde okuba ate nga muwulira yafa. Hamani Basudde babadde tebamusabiranga misa mu maka ge, wabula ewa maama we yo emisa zibadde zigenda mu maaso, naye nga mu maka g'Abasudde babadde tebasabirawo. We giweredde emyaka 25 ebyo byonna byasobodde okuba ate nga byagonjoddwa, era emisa yabadde mu maka ga Hamani Basudde. Ababadde mu nteekateeka eyo abalwanye kyonna okuba ate nga ebyabaddewo okusoomoozebwa kwonna, omukulu Yasini Kiragga yasobodde okuba ate yakoze kyamaanyi nnyo. Enteekateeka eyo n'egenda bulungi nnyo okusabira Hamani Basudde. Emisa, kitambiro kya misa kyagenze bulungi nnyo, era we twamaliriza ekitambiro kya misa kwe kuba ate nga bagendako ku bijja. Twagenzeeko ku bijja bya taata wa Hamani Basudde, Eriya Katende, gye twasookedde. We twavudde eyo kwe kudda ku kijja kya Hamani Basudde ku museum eno nga bw'ogiraba Hamani Basudde nga muzimbidde bulungi, era ekifo ekyo nga bw'okiraba omukulu bamuyita Yasini Kiragga. Yasini Kiragga noono omukulu awangaalira Canada. Tewali yamugamba nti kola kino, wabula olw'okwagala Hamani Basudde yamukolera ebintu bingi, era bye bimu ku ebyo nga bw'olaba. Era nga museum eyo tennaggwa, ekijja ekyo tekinnaggwa, waliwo enteekateeka nnyingi nnyo ez'okukola ku nsonga eyo. Goyinza okiraba nga olaba kiteredde bulungi, naye omukulu akyalina enteekateeka nnyingi nnyo ey'okuba ate nga akifuula international, abalambuzi basobole okuba ate nga bajjawo. Bwe twagao awo nno ne tukkirira, we twakkiridde nga tugenda okulya ekyemisana. Omukulu Yasini Kiragga ye yakoze ku byokulya n'okunywa. Ente nnamba twasobodde okuba ate nga twagiridde, era byonna ne bitambula bulungi nnyo. Omukulu Yasini Kiragga kyasobodde okuba ate nga akola, buli eyazze omuwagizi wa Hamani Basudde teyasasudde, yalidde emmere n'anywa n'okunywa. Awo nno ng'enteekateeka ewedde eya Hamani Basudde okuba ate nga ekyemisana kiwedde. Awo nno muwala wa Hamani Basudde gwe bayita Nakato Basudde yabadde ategeseewo kye bayita ekivulu okujjukira Hamani Basudde, era ekivulu ekyo yabadde aliko ayambibwako omukyala gwe bayita Jackie Kizito. Jackie Kizito yamuwadde stage eyo nga bw'ogiraba. Abayimbi b'akadongo kamu abasinga basobodde okuba ate nga bayimbye, nga bw'ogenda okuba ate nga obalaba mu bifaananyi, bonna bazze ne bayimba bulungi nnyo okujjukira Hamani Basudde, era enteekateeka yonna yawedde bulungi nnyo. Naye ng'ekyenjawulo ekyabadde ku kivulu kino yabadde live band nga temuliimu bino ate mwana wa maama nyinayo kasidi njagala kumpisizaawo, wabadde oyina ng'olina kuyimba live, gwayimba yenna nti ate upcoming nyina flash, byabadde tebiriiwo. Just yabadde lukoba ku lukoba, gwe kyonna ky'oyimba naye nga lukoba ku lukoba. Yenteekateeka eyo abantu bangi nnyo bazze okuwagira, era bye bimu ku ebyo ebyasobodde okuba ate nga byabaddeyo e Bubondo nga tujjukira emyaka 25 egya Hamani Basudde. Bye bimu ku ebyo ebyabadde nkutegeezeza highlights ebyabaddeyo byonna bye bimu ku ebyo bitutemyetemye okuba ate nga tujjukira Hamani Basudde. Naawe agoberera atasobodde kuba ate ng'otuukayo naye nga mwoyo wabadde oli mu kujjukira Hamani Basudde. Kitange weebale ddala kubakuleese n'otutuusa wano olwa muganda waffe eyava mu Musuumo. Kitange tusaba Omwoyo ekitangaala eky'amaanyi ekirungi ne famire ze ozikuume mu mbeera ennungi. Kitange ku lw'abantu bano bonna abali wano olwaleero bazze ku lwa mujjuwo Hamani Basudde. Kitange tukusabira Hamani Basudde gy'oli
Mukama akuwe ekirungo ekyemirembe tusabye nga tuyita Mwana Yesu Kristo. Amen. Ngenda kukirira nkango keno nene bunyundi ngenda musumulula nansikombi mukula yeyine akwese kasawe keno sakampulire kakula sakala mazeza nakatuko mukwano kwego mwocho nyakati nansikombi sembereno kwatako kunzo nyabo ojulira otagala ti ekyo chuma kijabo nansikombi sembereno kwatako kunzo ojulira otagala ti chuma chaidyawi Tumwera bangenze ne basigala mu miranga sinagoli tumanya nfuna tunabatumu lwemu okunyang'ekeke alusanga ly'olugero luli olugamba yeri mufu yakwata wawunya wanoto ekiroto nekitukirira mbe kiba kirungi okenoojaganya naye nomala okirota nekyana kyenalose bwe tuba musajja okaaba kubanga zenalose bajjajja batufaako nga bali masuuka meeru okwo kusala ebikuntalamu sintambugo abaganda baali nnyo bayiira abafu basinyomuuna basanyuka nnyo olaba omufu eyafeddaabirya nga baagala bambuzeeko nga neeyongerayo kubanga nabadde ekidde ali mukola emindi kumu aliba walumbe aliresawo abaana bange bano ali mukola emindi kumu aliba walumbe aliresa amahujje gange baganda sawa y'omunana esawa y'ewalumbe kaayowulala baana bange sawa y'omunana esawa y'ewalumbe ekyoza oba ebulemesi sentuuka yangula badde mugongo kumala kaseera okuvala ennaka ku kitanda banange badde mugonvu nnyo okumala kaseera okuvala ennaka ku kitanda bwefunyemu olujuju koseka abaana ne bannamwandu abali bano bwefunyemu olujuju koseka abaana ne bannamwandu abali bano baana bange muli nogombe mula nnyo iri walumbe kuluno okunamisa onfulunyemu akazibongo zalya kumidde kati ndagayonja lusenge abantu banjogerera ebikankana nga sesobola kyoloma buli kafe nga gundi yagenda bange yanga mpulira olusi naye nga sibanyege sirimu yamusenya tulimba nti sukali tuti
mugema n'abagirike ekirikyukako ofeera okwaddira embwa oba akatupandayira bonna basigulwa mugema nali ntimba okukyayiwa abasajja okubagamako kaabakyala ne bangumya tufenga magendu atiyimbako naye oli okudda kwakwana oba bafumbira talina ne bafumbira agobabagobe eyimba kubeera kusomesa ne bagenda ebisoboka n'angumya ojja kukyaba bakyamye asaakyala bakwagalanga n'akufumbira omuyineeka munywanyi kwatagolonda wuno lisimwagirina mulabikiri balimbira limbula mukama ono katonda sikomi byayimba ndowooza kyava bukojja mube ngonga abanzaala ab'engonge balamusiza bawe ekitiibwa ekimala sibeebaza mbeera mulalu bamwavajja banzaala bosina b'enkima basibuka basikuluba ab'enkima muluwa basina b'enkima basibuka basikuluba mugebambagala saba muli katumba yimba kitambera mmekasali n'okusala okuseera nfaako eyali mmaganzaala ebyasibyo bibaawo mukama kyageza akinyawo kasago yazaala wendi kasomeseka bantu nga mwepabula bakyabye ate balungamya emyawoyo nabagiridde nabagiridde muwala wampesa yandesa omukwano nematiraze mama n'ensima ono muwala muzukulu wayesabye musoga yennyini nabagira ddala buyala budondo noteremulamusi iyo nemudugafunye kagongolo nayo nomwenjagala nasigala mwana beeru abeerusa naye wayagala ono muwala muzukulu wa musoga mulagira nno yennyini gyenda wundi mama nayigaga gwe nendayenka nayigaga katika mirembe akaligania amaaddi mitaka omulimi bwe yayidde okulima yayagana maaddi mitaka sembera nayigaga sembera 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 nayigaga okwata enyweza nayigaga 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 nana nayi nana nayi nana nayi nana nayi Patika, na wale wandunia, kusekana nyomulungi kwe pane. Bamukunkomera kunyenyeza n'obulyane obunyona abakutunda nebwakakutebotama kama abajawula njibatirimisentege kandi tumuwutta n'okukira zifuweko babanga muboneka oluusi kuteera mu nkomo ffedde olutekwegonzaga tweribaleze badosu namukusunda n'ekyalo n'ekimatena nzera okugwamu bashiira sekolama kibasi bangire ekiwanga kirugalikabita okutamira bipino okukyuka ngazi kasatu nakumasangasangukyira bisibo byenyange feno biritano babuyonjo obumboleka bwimolo mukayagala nikolonya buli kyebalika kitwale ensi yakukanga ekiwulira ntikyakyawa twambayo okusenga kusabasaba ngeera kutengange ekikonde tikizadde ikabonabona abafuwa sigala mutufuumulira fege tukwamula ekiku walalalala atawula yanakugaya wandigiza emiwala ipanokontula emiwala wanekete endizi twayalaje enyanya abayibula kukeera nokyogamba ntibibuliza abakwaku
olumu okutira amannyo g'embwa mu mpolampola natuyanye gino omubuliri w'omukozi omanye mukyala wange mu nnaku zino nakawere mama mukisawe kaziku ne kannuma nawoganye pita ssebo nakawere ajja nyambe amafaananyi nakawere n'omukozi afumbukidde ku ziku muwataasanyira empale nawoloma amaziga yesabo kameketa olukoba sirigira namala nawulira obulumi Siroganga, ingawa ngakula sembera wendije bikuwe Siroganga yatukanga singala kabakala Mama tukamsibira wechikwe chali shimuluma Yawala maso y'omuganga n'amusaula Mugenda munsigo amaleba amalyamugerera Wamala okuwonera bwatyo n'amukutira Kyofubanga nnyo omuganga akoleza kabaka Tulibanga ku muntu abayaye bano basena ebintu balese bingi balese bimera nebabiraba netukulakulanya nebabiraba netuyingira ekisibo nebabiraba netulya ebisolo byonna netubireeta tutandisa ebisolo asasanasasa twatandikira ku ki somululiga ku ndiga ku mbata ku nkoko ku nte ente omute embuzi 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 obadde wulidde ki wayi obadde wulidde ki biga uzilekere wabasodde tuyimbeko buyimba wabasodde tubakangemu ebyagala suna egyoyise ololimba olaba nalwenenya mitiibwa banange tukanga mukatini emyaka mugiraba naffe twewalipayo alyakoze ekyo asoka gituddiremu erutandika eyo bwe muyange gwe ana sokosadde wano omuyayomukatini bannange omanyi kadongo kamu bwe tuba tubyogera ku rediyo omanyi mudeni mugamba mubakadde wama mulaba tuli bakadde naye nga emusiki waffe siba kiri mukikubira engalo ekyo ekyokuba nga tuli bakadde naye ngaale tuli mu musiki waffe omusajja omanyi enyimba zino ziba zikolebwa bangi mwami Kasanga ono watabu mwami Kasanga sente zino beda zibatufuwa nsaba nsooke nziguwe sinazimala nange Kasanga badde nsaba akanyike okwata bulungi ebintu bino twagala bizanyira abantu ku rediyo babiwulire mwami Kasanga tutandikire olimba la basi dunia nga bwe lutandika kuba lwatandika na ndongo eno Tagenda kuddamu kulaba takuyimbira ebinywa ate nabisenge kalibibamba amasabu leka nyimba ku byolumbo ekyamazima bannange bwendibaawo walibaawo byolwa ebitawo tebyekanankana ekyo kimanyi bawadde bagereza mbawagule mulume naye mukyanga basudde avaawo mpawo yesika olwo abaddawo era baddana byagwera bennaku ate ebibeera genda nabyo okwolola ejjiri wadde abamu bakoppereza bagonza olulago naye eryanguli basudde eryabofukale nange bento bwendisaaliza abankalira nga wadde baali baawo abajjako bikibaawo kale nno mwasuzeemu kyazigenge buli lukya lusinga omuziko okuluyisa ekikulu simbadde sinjala simwakukwakalo baawo naawe wekubira ntya olukuli otendera enjala akabuukiri eri emasaka yakuttamu ebusujju bwebawe ejjakaogo obwako n'okutunza bibyomuntu obuwole kyokka bulaaya tunze enjwere enseetabuse abaama ne kabatanda ne bakimusu
Today,
kuba omukyalo kubanga omwami kyekitiibwa kyobawa ddala naye ekitiibwa ndaba kiteeka mukyala walema okufuna eddembe n'akaboba ku nsiba omusajja nakuyisanga omusiro gw'ondi buli lwogaawo nakitegeera kuba musango obadde luddawaddamu nkubuza tekosirikana kukubanga kuba engoma nkuba beyombekera wavakabadde enfuga yakikijjo yebaga omusasi kirana yavumira obwanayiwa abasajja kati nasalawo okwetalwalire mukaziko omukomefuga bbiri ebise bikyamu abaami abagiteeka mu mali obanjakotekamutena yetonyiga ebisiwe biba kyokka siri mubiza nnyinga omusomesa mu biki ebifa mu maka wategeka amagana nawe yagafuna ngwate byange bwebitoke omukyala gole mulungi n'omwami bwekitejjukira empisa gebaka bino ebyobulungi binye bikuyamba kimu kiti kusaaliza lwegyoyita mpozi n'embuto kiyambako kufuna obukumba nti omubi yaliba naye ebyo byambi byaddakulu n'omubi akulekawo obwabe bisalina nga n'obumaka mwagatemuli bw'omulungira ejjabaniwe omutole eyingira ekiro ekinyomowo kiryo namwe oyitako nyambe tuwawa akunenya kandikuvule abakuzaala nga buvuma abo ebyambaka bumuza wali kitalo babuwotulire amasomo kalwirabo esigala bizimba njagala okinoonyereze n'abawasa abakyala b'omubuddu bakozeyo abawasa abakyala b'omubuddu babuuza okulojera omuliriro kayoleero amulira nnyo okuva ewaka ebuddu yabanga mubuyisa bakiyayo Sophie,